Mwebale kwekuumira ku mukutu Nalubale the Divine, mwebale kwagala buwangwa bwammwe. Kale tusaba mwenna abaakatwegattako munyige ku ppeesa eryo erya subscribe, munyige ku ppeesa eryo ery'ekide, munyige ekigalo ekyo ekitunudde waggulu. Buli vidiyo gye tuteekayo tusaba munyige ekigalo ekyo ekitunudde waggulu. Waliwo comment section below, osobola okugendayo n'owandiikayo ku kagambo akazzaamu amaanyi ne tuba nga naffe tweyongera amaanyi. Osobola okwongereza ku mulamwa, osobola okusharinga experience yo naffe era wamu n'abatuwuliriza abalala. Ate era osobola okubuuza ekibuuzo kyo, sinakindi n'okola ne request yo awo mu comment section below. Kale nno olwaleero njagadde tutunuulire engabula y'emmwanyi. Ya omulundi guli twatunuulidde butya bwe tukola ki bwe tusumulula emmwanyi. So here we are, ate tuli mu kuyiga okugabula emmwanyi. Emmwanyi zino abantu bakola ensobi ne badda eno ne baziyuza. Nedda, ne bw'oba ogenda kuzirya olina kuzanjuluza era ozanjuluza olaamiriza nti nnyanjuluzza emikisa gyange gyonna gidde mu kitangaala okuva n'olwaleero gitambule wamu nange. Kale bw'oba oteekeddwa ng'olina akabbo ko, emmwanyi ezo oziteeka mu kabbo omwo n'okwata n'ettu eddala era n'oyanjuluza n'ogamba nti ensonga bw'eti ne bw'eti enteganya, njyanjuluzza bakama bange nga njagala edde we ngirabira nsobole okuba nga nsobola okugimanya obulungi era ng'oteeka mu kabbo. Kale nno bw'otyo ng'omaze okuzanjuluza n'oziggya mu byayi, essaawa ya kugabula. Oyogera n'ogamba nti nkoowoola ayi bakama bange mwenna, bajjajjange mwenna ab'obuvo bwange nga bwe bukojja bwange era nga mbagabula akattamukawo kano nga nsaba mujje muwulire ensonga zange ayi bakama bange, nnina ensonga bw'eti ne bw'eti enteganya. Kale mbawadde akattamukawo kano ng'okwata emmwanyi emu n'emu ng'ozigabula emabega bw'oti. Bw'omala ng'okwata endala bbiri emu n'emu ng'ogamba nkoowoola bajjajjange mwenna ab'e Buddo era nga kye kika kyange mwe nva nga nsaba bakama bange mukuŋŋaane mujje muwulire ensonga zange zino. Nsaba ayi bajjajjange mutunule mu nsonga yange eno. Ng'oyogera ensonga yo gy'oyagala batunulemu era ng'oyogera na butya bw'oyagala efundikire ng'osuula mu maaso emmwanyi ezo. Kaakati bw'omala ng'okwata emmwanyi endala bbiri ng'ogamba nti mwenna mwenna bakama bange abanywanyi ab'emikago mbagabudde akattamukago kano nga nsaba mpitire mu mikago gyammwe ayi bakama bange nsobole okutuukiriza ensonga yange bw'eti ne bw'eti gye nsaba ng'oginnyonnyola ng'ogabula mu sides bw'otyo. Kati ng'okwata endala bbiri ng'ogamba nti ayi bajjajjange mwenna abali mu Bwakiwanuka Ssaalongo mbawadde akattamukago kano nga nsaba mujje muwulire ensonga zange. Ng'ozigabula. Kale nno empewo ezo ng'omaze ozzigabula, awo mu budde obwo oba mukakafu nti zikuŋŋaanye era zizze ziwulirize ky'ogamba. Kale kiba kya makulu nnyo n'osooka ne weeteekateeka bulungi n'onaabako ku ddagala ng'obwo bw'oba obulina. Tumanyi okubeera nabwo nga buli mu powder form, obwambulula then n'obw'emikisa. Onaabako obuddagala obwo bw'omala n'oggyayo olugoye lwa bajjajjaabo nalwo n'olwambala then n'okkakkana ku mukeeka gwabwe gwe wabategekera mu kifo kyabwe we beegayirira n'ogabula bw'otyo emmwanyi n'obasaba. Kale nno kansuubire nti ekyo tukikutte bulungi era tujja kutandika okukigoberera. Osobola okugabula emmwanyi ezo ng'obakoola nga obagamba kubanga musituke tugende tukole. Ku makya ng'ogenda okukola osobola okugabula. Osobola okugabula emmwanyi ezo ng'olina ensonga gy'obagamba, osobola okugabula emmwanyi ezo ng'olina ensonga gy'obaloopera, osobola okugabula emmwanyi ezo ng'olina ky'obeebuuzaako, osobola okubagabula emmwanyi ezo ng'obayita mujje musanyukemukko, waguze omwenge wagutadde mu ndeku yaabwe oyagala bajje banyweko, kale bw'otyo n'obakoowoola. Ekyo tekifaanana nga kugamba nti oleese buleesi mwenge n'oguteeka awo n'otobayita n'otabannyonnyola na kubannyonnyola nti bakama bange mbaleetedde ku twenge. Owulidde olina okubannyonnyola ne bamanya. Kale nsuubira eky'okuba nti muŋŋamba nti temumanyi bwe bagabula mmwanyi ezo, ekyo kitegeerekese bulungi. Akuume atakuumira mpeera. Mbaagaliza bulungi bwereere, weewaawo.